Jennifer Musisi Makula byalekulira ekifo ky'obwannankulu bw'ekibuga Kampala mu mwaka gwa 2018. Engineer Andrew Kitaka yalondebwa minisita wa Kampala eyaliko ekiseera ekyo oweekitiibwa Betty Olive Namisango Kamya okukola nga ssenkulu w'ekitongole kino. President tannatuwa executive director kati obuvunaanyizibwa budda eri minisita okulaba nti emirimu gigenda mu maaso awatali kuyimiriramu. Andrew Kitaka n'abakulira oludda olw'ebyobufuzi nga basisinkanye yakasanga bwe bagenda okukolera awamu okulaba nga bakulaakulanya ekibuga Kampala era bw'atyo n'ayogera ne ku bintu eby'enjawulo byali agenda okutandikirako. We shall endeavor to work with the political side so that we can have consensus on everything that we are doing. Okay? There is no way of running away from this. So we shall do our best and work with them harmoniously in Ngudonga Kulambiro Ring Road Nakawantinda tugenda Ndugazia Lubererwa Lanes Nya Akesha Avenue tugenda Mugazia Lubererwa Lanes Nya Kabusu Bunnamwaya Lweza Road Olugudu olwo luva Kabusu Kumasaka Road Nerugenda Kwentebe Road Lweza tugenda kulukola. Newankubadde nga wabaddewo okusoomoozebwa n'okusika omuguwa mu nsonga ez'enjawulo, Lord Mayor w'ekibuga Kampala Ssaalongo Erias Lukwago yavaayo n'akakasa ng'omukulu ono bw'akolera ddala obulungi emirimu gye era ayagaliza enkulaakulana ya Kampala. Ndi musanyufu ti at least obukulembeze obwa obwa executive director aliwo kaakati bukkiririza mu nteekateeka eya planning. Kubanga kintu kikulu bukkiririza mu nkola ya rule of law. Byasinze okusaka essira bibino wa manga. Bagenda kutuwa ssente tukole kilomita z'enguudo 8. Waliwo ne project endala eya DFID egenda kutuyamba okukola kilomita z'enguudo 3 mu Kampala. Ate nga mu project eyo anaaba akoze enguudo ezo contractor anaaba azikoze era ajja kuziddaabiriza ole enguudo ezibadde ziri mu mbeera embi olw'enkuba eyakagwako Habinaisa Road, Bandali Rise. Ono ebimu ku ebyo abadde abituukiriza nga mwe muli n'okukyusa endabika y'ekibuga Kampala naddala oluguudo olumanyiddwa nga Namirembe Road nga luno lwakukosebwa ab'ebigere bokka ssaako n'ab'obugaali. Mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero omukulembeze eggwanga Uganda General Yoweri Kaguta Museveni asazeewo n'alonda Dorothy Kisaka okujjuza ekifo ky'obwannankulu w'ekibuga Kampala. Dorothy Kisaka akola mu yafeesi ya ssaabaminisita ng'era alina ekakiiko akakola kulwanyisa ekirwadde ki COVID-19 akamanyiddwa nga COVID-19 Task Force mu ofiisi eno. Dorothy Kisaka munnamateeka yakuguka ng'era yakolako nga kamisono w'ebyamateeka mu kibiina kya NRM oli mu kakiiko k'ebyokulonda nga Dr. Rwakana Rugunda akyali ssentebe w'akakiiko kano. Ono wakumyukibwa David Luyimbazi Ssali nga ye yakula enfaanana empya ey'olutindo olw'ejjinja olumanyiddwa nga Jinja Nile Bridge. Nze Abe Munywevu, Gugude TV. Aga good day.